abamu tebamanyi mannya ga Ddaani matuufu agamukunja atasera abantu babulire Ddaani Tadiasi Sempijja ye mannya ga ddala mu Kampala gakola ssente ne yeeyita omukunja atasera ng'ayingidde eyo ekibuga yali Mmengo ng'akola Nkoba za Mbogo era n'afuna n'ekifo ye waagira ate n'ayingirira okuyimba n'ayingitandika okuyimba n'ayingirira okuyimba Nkoba za Mbogo n'abivaamu awo nga afulumya amasomo Nkoba za Mbogo yaziyingira kyasoma kati bwe jajja ku Facebook toliko jajja gyonna n'engeri gy'ogiyitamu Ddaani yantwalayo Ddaani ewuwa jajja eyo ku Facebook yaweerezayo ebifaananyi byange ate waliwo ne guli omukutumula simanyi baguyita batya kwa kisaapu ne ku Facebook ate TikTok Ddaani yabintwalayo byankubanya ebifaananyi Ddaani n'akuteekayo anti Ddaani akwaganya baagala akuteekayo abantu bakulabe nti ali naye nga omukunja atasira tubeera naye era kati agenda atereera yafulumiza n'oluyimba abalabe bange bakole ki bawangaaze bamulabeko nga ali bulungi ate nga jjajja kyensinga okusabira singa kusabira buwangaazi jjajja Mungu akuwangaaze naawe amwangaze awangule Katonda nyambe mmwe mumperekere so sinze kubawula amiina kumuna wano kale kati nga Aisha baako kyogamba jjajja ngeri noti Aisha bamulabe bulungi era jjajja jjajja baako kyomugamba kyonna kakati nkusabira emirembe obeere bulungi ajjajja muzukulu omukunja bwe yavudde ntwamututte mu studio n'ayimba akayimba naye amakulu agali mu kayimba kana ayimba agamba nti Mungu abawangaaze abalabe be basobole omulabako nga yakanga ebimya so njagala nkakutereko ko jjajja bwana akayimba kano okawulire kankakutereko ko jjajja okawulire akayimba Mungu bawangaaze abalabe bange balekewo bannabeko bwenjakanga ebimyanso emitima gye bakube ku lwekyo oba ndwalize n'ebirwadde bikamfunirayo ne kalava kalungi alisimati anyumirwa engoye olw'emitima gye bakube betutu tuvimbe tweraga mapenzi mutumbi tobasanyawo abanwanyisanga Mungu bawangaaze leddemuko musimi bawangaze tobasanyawo abanwanyisanga Mungu bawangaze leddemuko musimi bawangaze gye wanzija wala kimanyi nawo ndaba nejendaga masera komanyi wanzija wala kimanyi nawo ndaba nejendaga masera komanyi abalabe bange balekewo abalabe bange balekewo bannabeko enjakanga ebinyanso ebimaki bakube ku lwekyo obandwalibirwadde bikampunirayo ne kalava kalungi alinsimati anyumirwa engoye olw'emitima gye bakube betutu eraga mapenzi nga ne perezo gitulaga eno
teekamu awulagazi. They call me Simi.